Yonna gy'osinziira okuba ku Projan, tugamba ekyo kyokola okola kyamaanyi. Gwali e Makerere, gwali e Dubai, gwali e Kasokoso, gwali e Qatar, gwali ensi yonna yonna gy'osinziira mu Oman, bakadaama tubatumirako yonna gye musinziira okuba nga mulaba Projan Media TV. Story yaffe y'olunaku olwaleero ya mwana mulenzi Eddy Kenzo. Eddy Kenzo avuddeyo n'ayogera ku konsati ya mwana muwala, ya mwana muwala Cindy. Ffenna tukimanyi nti Eddy Kenzo mu maaso awo naye alinayo konsati ye, so aba alina okubaako ebintu bya observinga okuba nti ne konsati ye eba successful ng'ono omuwala we yakikoze. Kenzo ekimu ku bibuuzo ebiri ku mimwa gy'abantu era nga ne media houses ezisinga zikyebuuza, zeebuuza ekibuuzo kimu nti mwana muwala yasobodde atya okuba nga ajjuza Cricket Oval? Kuba ffenna tukimanyi Cindy teyalina nnyo bulango ku radio, teyalina nnyo bulango ku TV, naye omukyala yajjuzza kubanga akalango ke yafuna kaali kamu kaali ku NBS, yakakuba wabulayo ennaku 2. Kati abantu bonna balina ekyo ekibuuzo, lwaki yasobodde atya okuba nga abantu bonna basobodde otegeera ki nti konsati ye gy'eri, abantu bonna mu ggwanga ne bagyeyunira okujjuza Cricket Oval ekyasinze okuba field ekyasinze okuba ennene, nti n'abayimbi abasajja abasinga bagitya, tebagyepikira, okitegeera? Naye Kenzo avuddeyo n'agamba nti "I think it has been Cindy's dream," nti kino kibadde kirooto kya Cindy okumala ebbanga, okitegeera? N'agamba, "I believe patience and hard work," nti Cindy adde mugumiikiriza era adde mukazi mukozi w'amaanyi, okitegeera? Ky'ova olaba nti ze zimu ku nsonga lwaki asobodde okukola ki otuuka ku kino n'aba nga konsati ye ekikuba. Era nga naye avuddeyo n'asaba abantu nti beetegekere ddala nga 28, nga 28 beetegeke okuba nga balumba konsati ye, oba giyite festival egenda obbeera wali e Kololo. Naye nga agambye nti abantu beebale supportinga Cindy, kintu si kyangu, naye omukyala yasobodde okujjuza ekifo ekyo. Naye tannavaayo officially kwebaza bantu, naye nga tukkiriza nti mu maaso awo ayinza otegekawo ka press conference kubanga kye yakoze tekikoleka. Kale ku Projan, weebale kubanga okyagyekuumiddeko, likinga, commentinga, subscribinga.